waffe mulungi abange eri awuliriza audio bambi onatusomya okutaataaganyizibwa kunene era tubadde tusitopinzeemu naye era turesuminze ati eri gwali online tukwebaza nowebale bambi kulemerako na kukeepinga on ebigambo bye twogera bya kiseera kino kyennyini ensonga lwaki omulaba ateekawo obukodya ateekawo obukolomooni amasanyalaze ne gavaako netiwaaka n'ekyankalana ebyuma ne bikola bitya naye Katonda waffe mwesigwa kati nange nno kangezeeko okwanguyiriza mpiseewo kye nnina okuyisaawo nga ssaawa nazo tezinnatuleka nnyo mbadde kwana mu nnya Danyeri era mu mirembe gy'abakabaka abo jjukira wali mu kilipu ewedde badde nkugambye bakabaka lwaki ayogera bakabaka Katonda ow'eggulu alisaawo obwakabaka kati mu mirembe gy'abakabaka abo abeddi ku bugere 10 jjukira nagambye tuli ku 10 ensi bagidividingamu into 10 segments 10 regions kati olw'okuba bagidividingamu era egenda kuba n'abakulembeze ba representatives abe 10 bwe bugere 10 kati ku mirembe gw'abakabaka abo lwaki ayogera bakabaka kubanga ku mirembe ego mu biseera ebyo ba presidents baali tebannafuna that title nga bayita bakabaka bagamba matwale boogera ku bwakabaka so that is why the Bible is using that language kati ku mulembe gw'abakabaka abo Katonda alisaawo obwakabaka ku mulembe guno ogw'obugere 10 jjukira olunaku lw'ejjo nakulaze nti ekisolo ekyokuna oba ekisolo ekyo ye Roma kati ejjembe eryagolokoka bwe bwobwa paapa ebyo twabiyize olunaku lw'ejjo kati kankulage kabaka Katonda ow'eggulu alisaawo obwakabaka obutalizikirizibwa emirembe gyonna wano twagamba jjukira we wali rapture so n'okufuga kwabyo tekulirekerwa gwanga ddala naye obwakabaka obwo bwonna era bunaabeereranga emirembe gyonna olwa 45 lukulu nnyo kuba walaba ejjinja nga lyatemebwa mu lusozi awataali ngalo era nga lyamenyaamenya ekyuma n'ekikomo n'ebbumba n'effeeza ne zaabu Katonda omukulu ategeezezza kabaka ebiribaawo oluvannyuma era ekirooto kya mazima ddala n'amakulu gaakyo tegabuusibwabuusibwa Obwana 5 kanduddemu lukulu nnyo kuba walaba ejjinja eryatemebwa mu lusozi ewataali ngalo era lyamenyaamenya ekyuma kati ejjinja lino eryatemebwa wataali ngalo ngenda kunnyonnyola litegeeza ki liryajja ne likuba obugere 10 jjukira nkugambye tuli ku mawanga United Nations jjukira ensi edividingiddwamu emirundi 10 ekifaananyi ekyo twakikuweereza kati ejjinja eryatemebwa wataali ngalo likuba bugere 10 bwe limala okuba ebugere 10 naye tulabye mu lunyiriri luno ate ne limenyaamenya ekyuma ne limenyaamenya ffeeza ne limenyaamenya ekikomo jjukira bino ebyava vira ddala ku mulembe gwa Nebukadduneeza byajja bitambula byajja biserengeta emize sisitimu enkola byonna byajja bikulukuta kati obugere 10 we lutuukira okuba sisitimu ezimbulwa yonna emenyebwa okuviira ddala gye byatandikira ku Nebukadduneeza kubanga amaanyi ekitiibwa n'obuyinza n'olwaleero amawanga gana agayitibwa ga super power bega carrying on okusoma ennyo ensolo eyo ey'okusatu gye twalaba olwaleero gye ba carrying on okulwana ensolo ey'okubiri olwaleero bye ba carrying on y'ensonga lwaki ejjinja bwe libikuba byonna bibumbulukuka oba ejjinja kyeki jjukira Bayibuli egamba mu Matayo 21 ndooza tugendeyo Matayo 21:42 agamba atya nkulage ejjinja eryakuba nti wano we wali rapture nti awo we wali Kristo okunona ekkanisa ku bugere 10 we tutuuse we tuli jjukira nakulaze nti ensolo ey'okuna ye Roma ekayemba akagolokoka katono bwe bwa paapa kati ng'amaze okuweebwa obufuzi agenda kuyigganya abatukuvu kubanga ensolo eno ey'okuna yayigganya yasambirira yakuba abatukuvu n'ebawangula kati mu kuyigganya awo abatukuvu okumala emyaka 3 n'ekitundu Kristo wagenda okujjira akube obugere 10
21:42 bwe nagambye. Yesu n'abagamba nti temusomangako mu byawandiikibwa nti ejjinja abazimbi bye baagaana lye lyafuuka omutwe gw'ensonda. Kino kyava eri Mukama era kya kitalo mu maaso gaffe. Ejjinja abazimbi lye banyooma lyafuuka kkulu lya ku nsonda. Kristo ly'ejjinja lino erikuba obugere 10. He's coming back to rapture the church. Kwe kukuba obugere 10 kubanga ly'ejjinja. Ekyawandiikibwa kye kimu era nga Kristo ayitibwa ejjinja ogenda kisanga mu bikolwa by'abatume 4:21. Nayo tugendeyo. Mpulira njagala nnyo tusome Bayibuli. Bikolwa by'abatume 4:11. 4:11 agamba atya? Jjukira nkulaga jjinja erikuba obugere 10. Kati we mala okulaga nti likuba then awo nkwe solution. Naffe tunaamaliriza ne tuvaawo. Oyo obani gwayogerako ly'ejjinja eryanyoomebwa abazimbi era lifuuse ekkulu ery'oku nsonda. Addamu emphasizinga nti oyo ly'ejjinja. Kristo ly'ejjinja abazimbi lye banyooma. Kati ejjinja lino lye ligenda okuba. Jjukira tuli mu nnaku za luvannyuma mikwano gyaffe. Lwakuba nti abasinga tukyagaanyo kipasiivinga, tukyagaanyo kidigestinga muffe, tukyalowooza wakyaliyo ebiseera bingi, wakyaliyo emyaka mingi. Byonna ebyawandiikibwa biri mu kutuukirira. Olaba Yesu Kristo we yajjira. Mu Bayibuli egamba ekyama ekyo ekyakeekebwa okuva kutondebwa kw'ensi, laba ate we kibikkulirwa mu nnaku ez'oluvannyuma. Ye Peetero ekisooka 2. Kristo yalabisibwa mu nnaku ez'oluvannyuma. Kati Yesu Kristo waba yajja mu nnaku za luvannyuma, olwaleero wayiseewo emyaka 22 after his death. Kati oba tuli kuki? Bw'abanga ye bwe yajjira buzaali nnaku za luvannyuma. Oba tugendeyo tusomeyo, naye obudde buyinza otukwata. Ojja somayo Peetero ekisooka 2. Mu Kristo yalabisibwa mu nnaku za luvannyuma. Kati oba olwaleero tuliwa? Kati tuli ku bugere 10 bwe tusuubirira okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Obubonero bwonna buli mu kutuukirizibwa, buli mu kulabika. Bayibuli egamba mu kisabo kya Luka 17. Ndowooza kamalirize ne luno. Luka 17:26. Nkulage nti we are already in the days, we are already in the times. Lwakuba nti eri kitabo kya kukungubaga yatugamba nti emisege jjajjayo amabere ne giyonsa abaana, naye abaana b'obwakabaka bo beenaanya. Mu kifo ky'okusoma ekigambo okunoonyereza ebiro mwe tuli, bambi bo beenaanya. Naye olw'okuba beenaanya bagenda kuwuubaalira mu makubo, bagenda kuwuubaalira mu nguudo. 17. N'abayigirizwa baali babuuza Mukama waffe biriba bitya ebiseera by'okuddaako, n'abagamba bw'ati. 17:26 Luka. Era nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa bwe biriba bwe bityo ne mu nnaku z'Omwana w'Omuntu, mbunga we byali mu nnaku za Nuuwa bwe bigenda okubeera bwe bityo mu nnaku z'okudda kw'Omwana w'Omuntu. Kati ekibuuzo biki ebyaliwo mu nnaku za Nuuwa? Wulira, baali nga balya ekyo kimu mu nnaku za Nuuwa. Ate ekirala nga banywa, nga bawasa, nga bawayira, okutuusa ku lunaku Nuuwa lwe yayingira mu lyato, amataba g'ennyanja ne gazikiriza bonna. Mu nnaku za Nuuwa ekyaliwo abantu baali balya. Olwaleero okulya kuwambye ensi. Buli omu agamba ndiiramuwa, nfuniramuwa. Bannaye Christmas onaagirirawa, Easter ogenda kugirirawa. Okulya kuwambye ensi. Gw'obadde okimanyi nti ekifulumya abantu ogenda okukolera kulya. Ekisomya abaana mu masomero kulya. Bw'akula asobole okubeera ne stable life, abeere ng'asobola okufuna ekyokulya, ng'asobola okuteeka emmere ku mmeeza. Yenjogera entuufu. Baali babalya nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa. Mbu baali balya nga buli kimu ekintu bakinoonyaamu kulya, buli kimu ekintu nga banoonyaamu ndiiramuwa, nfuniramuwa, nga banywa, nga bawasa. Olwaleero mulembe gwa kuwasa. Abantu bawasa. Juzi naku ezo ez'emabega twalabye
muganda waffe waliwo muganda waffe awo yakoze amawulire, yakoze eggulire, yawasizza, yakoze embaga n'egenda ne mu Bukedde, yatambuzza bigere okuvira ddala eno waggulu Kasubi paka gye baamugattidde, naye nga lwaki alina okuwasa. Bali babawasa mu nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa, oba mmalirize n'26, era nga bwe byali mu nnaku za Lutti. Era kintu kye kimu annyonnyola biki bwe tuliraba ebyali mu nnaku za Lutti nga weebiri, olwo tumanya agenda kujja. Ki ekyali mu nnaku za Lutti? Baali nga nabo balya, nga banywa, nga bagula. Kati kano eri abadde takajjeeyo ku mulembe gwa Nuuwa, baali bagula mu nnaku za Lutti, nga bagula buli kimu. Olwaleero abantu bagula, n'empewo tugigula, empewo tugigula. Kati goyinza okwebuza ngula ntya empewo? Gwe kyoyita airtime oba ogula mpewo. Eya mu Luganda kyeki? Mpewo, bbanga, time, budde. Ogula n'empewo. Olwaleero tugula, nguzaayo airtime wa 10, nguzaayo. Kati olwaleero abantu bagula buli wamu wogenda, njagala gulayo kapoloti, awo baagulawo dda, baatwalawo dda. Olwaleero abantu bawandika n'amannya n'ebipande ku mayumba gaabwe, not for sale, kubanga abantu bagula. Baali bagula, naye nga bwe byali mu nnaku za Lutti, ye Bayibuli byonna yabirambika dda bulungi. Bwe muliraba ebintu ebyo mumanya nti nkomawo. Olwaleero tubirabako, olwaleero weebiri, naye tukyagaanya okukkiriza. Mukwano gwange, Kristo akomawo, akomerawo ku bugere 10. Katonda wanaaba atwadde ekisa, tujja kuddayo tulabe what exactly happened in the days of Lot. Jukira baali bali ebisiyaga mu nnaku za Lutti, Katonda n'azikiriza. Olwaleero ebisiyaga mu masomero bitambula, olwaleero ebisiyaga mu makanisa mwebiri, olwaleero ebisiyaga bannange bitambula. Bino bye muyita single schools. Edda abazadde bagamba omwana wange mulungi bannaayi, omwana wange ebyawalala n'abalenzi tabigenda mu nnyo, naye olwaleero ate woolaba tabigenda mu nnyo olina okweraliikira. Mosso ng'ali mu single school ayinza okuba ayagala balenzi banne, ayinza okuba ayagala bawala banne. Ebisiyaga kasita byatuuka ku bisiyaga ku mulembe gwa Lutti, Katonda n'azikiriza. Kasita kyatuuka ku bisiyaga ku mulembe gwa Nuuwa, Katonda n'azikiriza. Olwaleero ekisiyaga twabaweereza vidiyo awo emabegako ng'abasiyazi baakoze olukuŋŋaana olunene nga bali over 2,000 people. Ekibuuzo, mulowooza Katonda tatuuse okukuba ensi nate? Jjukira ejjinja likubira ku bugere 10. Byonna ebiriwo biraga ku ddaakwe. Olwaleero ekiriwo ng'ensi yonna ekuŋŋaanyiziddwa, buli muntu yenna ng'ali waka, tekibangawo. Kristo akomawo. Weeteeketeeke, weesenera amazzi kubanga akomawo. Weekolera obutokozi bwo n'okutya n'okukankana. Nsaba Mukama akumpeera omukisa. Olunaku olw'ekyanzikiriza nga we are going to be far much better. We are going to go deeper. May the Lord bless you. May He keep you until tomorrow. Amen.